Emyaka 10 egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye eroyi g'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige. Leero mu mboozi yaffe ey'oguggwa teguba muka tutunuulidde ebika by'emmere ŋŋanda era nga tutandikidde ku lumonde. Nga bw'olaba abantu ensangi zino bwe bajjumbira okugula ebintu ebinywerwa ku kyayi omuli emigaati, ebinyeebwa n'ebirala ne bajjajjaffe banywerangako lumonde ng'ono bannaffe Abasoga bamuyita mbooli. Emmere eyo Abasoga bwe bagisinga okugirima naffe ne tutandika Abaganda ma emmere ya lumonde. Naye nga lumonde ki yali emmere yawo? Ng'enywerwa ku ki? Bamulyanga ng'omugaati ngaakati bwe mugamba timugula migaati kati kikyawe. Ennaku zino olumonde yemmere. Tebamunywera ku ki? Ku kyayi naye nga si mmere ya kunywera ncya ku kyayi. Nali simanyi nti lumonde bamulya muwumbo. Nga nze mmanyi omuwumbo gwa ttooke. Naye ng'oyagala okulya ku lumonde ng'osebeeka musebeeko ku mmere yaako y'amatooke. Ekika ky'emmere kino gye kikoma okuwuma olwa sukaali akirimu ate mwana watto gye kikoma okubeera n'emizizo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Lumonde okubala oluusi guba mukono gwa muntu. Sikuriisi eyo mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Bugerere abaayo tebookya lumonde n'amalagala. Wano tebookya lumonde. Bano era bagamba nti kubalabira nti ku kyalo kuliko eyayokezza lumonde y'enkuba etonnya ng'erimu omuzira ne kibuyaga. Omutawaana gwava ku mayinja gano agakuba emmere. Omuzira nga gugudde etonnya ng'omuzira kola ki nga gugudde. Lumonde ono bangi mumuwoomerwa buwoomerwa naye nga temumanyi na ngeri ki gye bamulimamu. Lumonde okumulima batema ettaka ne balituuma wamu kye tuyita ekikata. Olwo ne bateekamu amalagala nga bakozesa engalo ng'ekikolwa kino kiyitibwa kubyala. Kubyala kwe kuteekamu olulagala lwa lumonde mu kikata ky'oba otemye. Nga bwe guli ku mmere endala ne lumonde alimu ebika omuli kyebandula, dimbuka n'ebirala ng'ekika kya kyebandula Abaganda kye basinga okulima olw'okugumira omusana so nga n'okubala kibalira ddala. Bitambi n'ekyebandula kawogo ne lumonde oyo yalinga awooma. Edda ng'ekikata omubyazi kyasembyayo okubyala kitulako amakulu mu kyo nti lumonde akule. Ne babibyala bwe bamala obibyala okibuuka n'okituulako otuuzaaki. Mu kiseera eky'okubyala waliwo olulimi olwakozesebwanga naddala mu kubuuza n'okwebaza omubyazi. Abuuza yakozesanga ekigambo kimu nti "weebyala ennyabo" olwo gwe beebaza n'addamu nti "mamonde". Kaakati oli bwakusiŋŋana ng'omaze okutema ekikata alina akakodyo kakikola. "Weebyale mamonde." "Gammamonde lumonde agenda kubala." Edda lumonde kyamutwaliranga ebbanga lya myezi esatu gyokka okukula era nga baasookanga kumusimisa buti obwabanga busongoddwa obulungi. Anti olw'okubanga kuliko omutototo ate ojja kumukola ki? Enkumbi tesobola kumuggyayo bakozesa mugo. Lumonde yasookanga okusimbibwa mu musiri omupya nga bamubikkako amalagala amakulu mu kyo nti lumonde abikke. Era ono bwe yatwalibwanga eka okuliibwa bamufumbirangako ebikuta. Lumonde gw'osusa okusimba baamuwaatanga nga bamuteekako waakikuta. Omusiri gwe gwawezanga omwaka olwo nga batandika okumusogosa enkumbi. Lumonde ono bwe yafumbibwanga ne muli omu n'afikkawo abamu baamukaliriranga okulaba nga tagaga. Jjajja Nalonga Sinaasina Kakooza agamba nti ensangi zino lumonde takyalabika nga n'abamu bamufumbira ku mmere ng'anvandiirwa. Omusosola bulungi ng'oteeka musefuliya ng'omwozaako ng'oleeta ebyayi n'ekibbo. Ye Nalongo Deborah Nabitalo yeewonya abantu abasudde obulombolombo oba okulima lumonde. Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu tuloyige.